Program tuba tusome nateera nkwaniriza gyebale gyonna gy'otuusaako engalo mwebali kulondawo omukutu guno n'ogamba kwe nnina okubeera. Bazibumbira ke katabo kawandiikibwa Kulani Makalinda, tukasoma ku YouTube, TikTok na buli wamu woba okasanze kasooteekamu tuba tusome omanya tugenda kwambalagana bukanzu obusukka buwenjuka. Muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata empya n'enkadde nze Mwanjuzi era omutesiteeso wa pulogulaamu eno eyatuula tusome. Tuli ku ssuula ey'okusatu ey'akatabo kano egamba nti bazibumbira avumbamu. Mu ngeri y'ekikwanguyira naawe okyanguyira, empogula weeyasiza naawe wootandikire okususa. Saagala kulwa mu nnyama ate supu awoleka ntandikirewo bwe nti. Mu bantu bonna batandisanidde kusigala na mwana nga bazibumbira, Dina nga yasooka. Yali mukazi wa ttima atalina mwoyo musaasizi yadde. Gamba oluusi ssebo yaliiririranga n'omwana ono. Ate ng'ettima olitadde ku bbali, omukazi oyo yali Nakamwantite, Kasalabejja, Ow'entondo, Ow'enge, Kali Lugambo, omukazi eyeerondanga obudde obukya. Buli kantu bazibumbira musajja wattu ke yakolanga ng'omukazi yamulabye dda nti omulabe kali tigi wa wano ye maama, fe abanyolo tatusambe ku mannyo. Kale bazibumbira musajja wattu bwe yabanga ng'eyonnyonnyolako ng'omukazi amubakira nti gwe kano akaana akalondobereza ng'eyanyaga emu, omanyi n'okwanukula abantu gwe. Oli nnyoko ye yayagalanga okulaba bw'osinika amannyo so si nze. Ate bazibumbira bwe yasirikanga ng'era Dina amulondoola nti olwo nno weekuumiiza tukole tutya mbu tuteme tto. Omanyi Dina teyalina mwana mu kiseera ekyo, n'olwekyo mbu obujja bwamukwatanga okulowooza nti obutitimbe bwa kaawo nabo bwonna bwali bwabazibumbira. Kale lwakubiyita buno butitimbe naye nga ddala musajja wattu kaawo nawo yali yeeyaguza lujjo. Awo Dina ne bazibumbira bwe baalinga banoga emmwanyi nga kaawo nawo taliiwo, nga Dina alangira bazibumbira nti kano akaana akazingidde emikono olozoolera ki? Ngamba nti bino okola bintu byo kuliko ebyange, nti londa ggwe eri emmwanyi mpozi ng'oyagala nkubattule. Ku mmere nga nakwamuvumirako nti oli omwana amiringusa bulala ettooke, gy'obeera nti bwe bamuyita enkya ku makya ayinza n'okujja oluba wansi. Ye singa teyali wa mmere ndowooza yandibbye. Mazeewo yalinga mumazeewo. Ojja oyiga okwebegera. Waliwo n'obuntu bungi nnyo obulala Dina bwe yalondalondanga ku mwana ono, mbu ng'ali aswankula, nga bw'akoze envambo zikulukutira ku nkokola, mbu ng'amanyi n'okulya mu kyalo era ng'afuka nnyo amazzi ku buliri. Era omukazi ono Dina kyabeeredde waliwo lwe yalumisa bazibumbira mu lusiriŋŋanyi bw'amuvumula okukunkumula ku mbuga okwo. Leero omusajja wattu kyataakolwa mpozi nga tekiri ku nsi. Kyokka munnange abaana abato balina olulimi lwabwe ate si lwangu kutegeera, kubanga bayinza okwogera nga basirise. Ne bazibumbira bw'atyo bwe baamucocanga ng'akona ng'akalala, era newankubadde yali tamanyi kuziimuula, naye yagendanga n'aluma omumwa ogw'engulu bw'ati ng'alagira ddala nti gwa ŋŋamba gwani, mpozi okuggyako okukusonyiwa obusonyi nti amaaso tegakuba. Eky'omukisa omulungi Dina yali tateera kukubakuba bazibumbira, si lwakubanga nti yali tayagala, nedda. Gwati yandiremye atya okwagala okugunjula, yandiremeddwa atya okwagala okugunjula omwana we. Kyokka kaawonawo yali amukuutidde, yamugamba nti lwali kuba kubazibumbira engugu ye lwali gisibe okugizza ebulamba, naye obanga bazibumbira yali tayisibwangako w'embuya, kale yafunayo ebibonerezo ebirala ebitayogerekeka. Bazibumbira nga yali emmere egaze, mbweyo nga yeegeza abato. Ate omwami bw'ataabangawo nga bazibumbira kyayanywa mukalu. Waliwo akawungeezi kamwe namusalo yatuuka ku nnyoge gwava kugonja. Okuviira ddala mu ssaawa ez'akalasamayanzi bwe baali baliiridde ekyemisana, ng'omwami agenda mpozi okwabya olumbe okutuukira ddala ku ssaawa ez'akawungeezi, bazibumbira yali tafunye kazze eri mumwa, era olwo ekyali mu lubuto bambi nga kissa kinegula. Dina yali afumba ekyeggulo, bazibumbira kwe kusaba okweyokerayo akagonja. Kino Dina teyakyagala, kale kwe kutandika okumuvuma nti mwana gwe ndowooza ojja kuba mubbi. Amangu ag'enjala ekuluma bwekukulamu olulimi.
ndaba enkya wano watemye muwumbo mulamba. Ate awo kyeyava awagula akagonja ku kyensubi n'akakasukira Bazibumbira ne kamukuba mu kifuba. So nno Bazibumbira ye yali ayagala wa kukyengabo, kubanga ye yali atandikiriza ate okwengera, naye Dina ono yaguyita mululu. Kale awo kwe kumulangira nti nze sijja kukukolera kyejo nga nnyoko kye yakukolanga. Oba oyagala kale buulira kitaawa ajja mmambi. Omusajja wattu yasirika busirisi. Yali agenda okwokya akagonja wambiri, nnyina ate kwe kumupogolera nti gwe kano akaana akawuttufu, oyagala kukonya ntamu yange? Enku nga bwe zitali nkalu nnyo, kale oyagala kukonya ntamu yange? Kale munnange omuliro gwanyookangamu bunyoosi kubanga enku tezaali nkalu. Bazibumbira teyasigaza maziga mu kiwanga, anti omukka yakandanga kukugamba nti mukadde eri kirya ncugga gya mu kibira, ng'omukka teguwulira. Ennyindo nazo zaagoberera, mpozi ekyokulabirako ky'amaaso gali. Mu kubyangatana kuno, enaasangula amaziga, enaalongoosa ennyindo, enaakyusa gonja, Bazibumbira yeerabira engeri gye yali asitamye. Kale Dina bwe yaseesaamu ati oba mu bugenderere oba mu butanwa, oluku ne luyitamu ne lutuukira ddala ku mubiri gwa Bazibumbira, ne lumubambulako eddiba. Awo ate Dina kwe kwekangabiriza nti omwana w'omusajja musse. Ate kwe kweyombesa nti bw'oyinza nno nakutuula nkoto nga gye baakulamira. Kyokka munnange yagaana Bazibumbira okubuulirako kitaawe bwe baali bajja kunoonya eddagala, era baalinoonya. Baateekako vumba, kyokka gwe omuliro gweyongera kugenda mu maaso nga bugulo, era ekiwundu kyava mu kutana ne kisajja busazzi, okutuusa omulenzi yatandika okutambula ng'awenyeggera era ng'ajaagirira. Kino nno kye kyalabula omukulu eyali agenda okukebera ku mwana yenna, kyalabula omukulu era yagenda okukebera ku mwana bambi nga yenna yaggwayo dda. Mantene ye yabayamba mpozi okubawo ku ddagala ezzungu, kubanga yali ayiriyizeeko mu by'obusawo newankubadde ate yali tamazeeko omusomo gwe. Kawunawo yabuuza Bazibumbira engeri gye yefunamu ebbwa eddene lityo, naye Dina teyamulinda na kumuddamu nga yamwesoose dda nti nze ndaba akaakaanako kasiru busiru, bwe kali kasitamye enkoto nze nga nnoga enva, eryanda ne litulika omuliro bwe kukookya. Naye ate munaye ne kadda mu kumunyala obumunyazi, naye ng'ekimuntu nakirabye enkya ya leero. Munnange abakyala bagonza emyoyo gy'abaami, era kaawonawo ku ekyo teyaddamu. Pulogulaamu tuba tusome muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata empya n'enkadde. Nze Mwanjuzi era omuteesiteesi owa pulogulaamu eno. Essuula eyo ebadde egamba nti Bazibumbira avumbamu, ssuula yakusatu ey'akatabo kano aka Bazibumbira, kawandiikibwa Kulanima Kalinda, omusajja emmekete, zizenga mu bagambako mu bitabo eby'enjawulo. Kulanima Kalinda ye muwandiisi w'akatabo kano. Yazaalibwa Ssemuto mu Lule mu Bulemeezi, era gye yasomera ku Ssemuto Primary School n'agendako ku Bishops Schools e Mukono ne Nyakasula Senior Secondary, gye yafuna Cambridge School Certificate mu mwaka gwa 1956, era yagendamu n'ekyambogo ku Kyambogo National Teachers College gye yasomera obusomesa. Yafuna diguli yasooka mu Lungereza era yagifunira Makerere, neyeeyongera n'okubuuka mu by'okusomesa ng'agenze Bungereza mu Calhoun College mpozi ne Oxford University. Yafuna diguli ey'okubiri mu byenjigiriza MEd mu Ibadan University, ate oluvannyuma yeeyongera okusomerera ebbaluwa eya waggulu eya Higher Diploma mu kuteekateeka ebyenjigiriza, era yasomera London mu University Institute of Education e Bungereza. Yoyo omukulu yasomerako ne King's College Buddo, Ndejje Boys School, yali Headmaster Mengo ku Mengo Primary School, ne mu Bishops School omukulu naye yali Headmaster. Eyo nno gye yava ate n'afuuka omukulu w'ebibuuzo bya Primary Leaving Examinations mu biseera ebyo. Kale era Kalinda yakola mu National Curriculum Development Center Ministry ey'ebyenjigiriza ng'akola nga specialist mu kutegeka ebisomebwa mu Lungereza mpozi mu masomero gonna. Omukulu oyo yawandiika akatabo kano, ebitonotono by'oyinza okuba ng'omukwatako kitalo nnyo kubanga yatuva ku maaso, naye ekitangaala eky'olubeerera kimwakire olw'emirimu gye yaleka akoledde olulimi Oluganda mwe twegazaanyiza kati. Muzzukulu wa Mugema nga bwe nkugambye, nze Mwanjuzi era omuteesiteesi wa pulogulaamu eno tuba tusome. Kale wano sigenda kusukkawo, njagala basiibulira wano
Mukama Katonda abankumira abanjagalire, Ssaabasajja Kabaka awangaale.